Uganda, BYOGERE. Naye babaga, ne babaga ne mama yabo kumbaga ne basumulula ne banjija ku kigiri wabwe. Tukyali ku kigiri wabwe, basoka kigiri wabwe. Aha. Ne bajikuteeka mu. Ne bamala banga. Ne mpamvuko. Ratu kani wangamba katipu mjiemu, nibajiamu mpale yukasati nibajirekamu. Nibaleta jiribu? Nibaleta jiribu, jiribu wajigata, wamalo jigata, nibaleta akambe kabu. Kariyanga kamakansi, nekalika wansuwe, wakariyanga wasala, wanduka wanga kamakansi kakwata. Ate wansikasara. Saja na abago mwundi gumwe chap, nama yangu, na yabula chinundiesu. Na yabula chisibu, na asala kumusigo za akasolo kangu. Nsugu nizida zoka. Nibia zoka na kusunikawe suga kuka. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Atugobele na kumukutu kwa Uganda Byogere. Webali nyo webali redala. Tuli mkugenda mchitundu. Wage endo vino Emboozi ya funakuruwa lero. Emboozi negena kuhu nikiriza nyo. Na ye mkusawa ilolo liye kubo sewa yetugenda muwali ya maka yetugenda okubasa anga tuandiko kuogera yogerezi ganya muko nabo kweye yetugeza kukwatenga bya mtu kako agamba kubanga echamuvunanya kuwagiro bachagulanyi ndoza na ye tulibu yukwe watu gambi wali yediye samu kuboli alidi na kuita wali kuboli alidi na kuita lini wali sara umu ni wazimba wesa akati abazi misama ni wateka wali nolie kubo kati lini wote ni moto kakiri zima kujayo ni wanaga mwamani sewa wateka wesa wali hao ya basi Oli Emboozi ya Mukafunda yanajyo sinzira okubatenga otuwuliriza ku lubogola simbe mpologome nunji edembe ampuliriza tukwata ku nsonga ntugoberere nsonga ntuvumbule nsonga sakono ku Emboozi sali za bulijjo ekinako olwalero tuli wansi baita yo mu kitundu bakiita bamungaya yes tuli bamungaya mu buyukwe district okuva mu kibuga Kampala okutuuka waneno kitutte esawa nga emu n'ekitundu nga tukozesa entambule ya boda boda okutuuka wano we tuli mpola mpola nga bwe tujja tubuuza kyaddaaki ne tutuuka era nga ekitulese tulina ensonga gye tugenda okwata nga tukwatako yogezaako okwata tufuna ekifaananyi ekituufu ku ebyo bye tuwulira ddala kituufu n'oyo mwenyinyini yakiyitamu mu ngeri emu oba endala nze Kakalaamu de ansa mukama wange nkwanirizaako nnyo ssebo Ani sain sokubala amanya gange bampita Ounyango jine Ounyango jine ekintu kye twogeddeko dala kitufu wetuli kitufu binje ebikwogerwako era ebikutambulizibwako okusookera dala twagala okumanya wano wali obeera oba wajja obujja nali mbeera azini okutuukibwako ekyo kizibu okutuukibwako ekizibu nali njja buzzi wali nali mu kifo kya mu kisenyi enaku z'omwezi zaali 17 omwezi ogwe 11 baatukwatira mu kisenyi ku biseera bya Bobi wine bwe yali ava Busoga bamukwata omutaka Bugiri ne bamukwata omutaka Mukomera bamuteeka Mukomera abantu beereka kukuba okwekalakaasa nga bagamba bajja muta bamute kamera ne zitukwata abamu abaali abayisa abatambuze abatali mu misanga abamu fenna ne batukwatiramu kwegamba abasajja bajja enkeera bwe byali olunaku bwe byaggwa ebintu ebyo ebyokwekalakaasa enkeera ne walumba drone zaali drone nnya
nga kuliko ne motoke ya maji nga basajja besabise mu maaso nga bajja nga bakeberera ku batambulira ku kisimu nga bajja batunula bwe bifaananyi byabwe ne batupiikinga mu kisenyi batujjawo abantu bataano batujjawo abantu bataano twasangamu ne banafu abalala abalala be bakwata ebbali bbali w'ekibuga ne batutwala ne batuvuga obudde obw'ekiro zaali ssaawa nnya otutwala ekitali abatuvuga direct paka kitalia ne batutuusa ekitalia ne tubeera mu mbeera eyali embi ennyo ddala tebatuyisa mu ngeri ennungi ne tubonerabonera ekitalia kwegamba ne tubeera mu mpisa gye batuyisaamu nga tuyanga kwegamba tulinga abaddu katononyo otutute speed mu ngeri omu bendala eri omuwuliriza ayagala okumanya oyogedde ku kya kamera zaabakwata nga muli abatambuza abali batambula ne balondamu abantu bataano mubatambula oyinza okugamba abantu era n'ensi n'obakakasa nti bataano bokka be bali batambula mu kaseera ako okujja okulondamu mumweka baali abantu bangi naye ate ffe twali tetuli mu kkubo nga tutambula twali ku mulimu gwaffe twali tukolera nga twewemuddemu engeri mirimu gy'okulinda obulinzi ng'okola mulimu ki nkola omulimu gwa makanika inginiya egamba nga tulinze omulimu ne tubeera nga tuli awo zaali ssaawa 11 ezoolweggulo emmotoka ne ziyingirawo drone nnya nga kuliko neyamagye naye ng'abasajja tasobola beetegereza mu feesi ne batupakira mu drone ng'okuba kwe kuli ne batukuba ne batuyisa byo tusoseka mu drone ne batuvuga direct paka kitalya kitalya twabajja balonda bagenda balonda nga ne basanga omuyise omutambuze nga bolola balakidde bulungi nga nabo bateeka mu muteesi oluvannyuma lw'embeera eyo naye natiwawulirakoko ku luvuvuumu lwonna lwonna nti waliwo ekiyinza obbeerawo twekanga kyekange bona ffe twali tuliawo nga tetusuubirawo yadde kigenda kukola ki kubaawo yadde twali tuliawo nga abasajja basazeeko nga batugamba muyingire tugendeyo mmwe bennyini nga batunula ku simu batunula ku feesi kwegamba nga mulimu nantalula betwasangamu mulimu mu drone betutategeera abo babalonda sayidi ki tetwamanya bo ne tubeera abantu mu drone nga drone zonna zonna zagenda zijjudde twagenderamu bantu musanvu muyafe musanvu bebakwate bebakwate abasirikale baalimu abasirikale mukaaga bebantu kumi n'omu naye nga buli omu ffe abasiri bagenda buli omu bamwebasiza ku munne batya kubebasako nga buli mwebasa bwebasa tebyakutuula nga buliyo yebaka nga nawe omwebakako nga bagenda abo balinnyeko waggulu bwekiri obanga mu maaso awo ng'oli mu drone wagezaako okutegeera wawooli oba nedda nga toyinza kutegeera wooli kwegamba owulya enzikiza owulya buwulizi kulinnyako nakukuba mujja kwogera mwekala tutwala mu drone mudrone ffe baatugwako bugwi naffe kutusulamu busuzi kutusika nga bakasukamu abala abaala bemotoka ne bagamba ate bantu bebateekamu obuteesi bakoze eki awo ku mulimu gwe gwewali okolera ogwa makanika bajjawo bameka ffe batwatukole bajja bantu 7 nga mwemanyi nga twemanyi bakagrawundi yammwe eri etya mu kwenyigira mu bikolobero ffe baffe baali tewali omuntu yeekalakaasa kuba twali mubasajja bakozi omulimu guno ogwa makanika nno gwogamba gwe gumu ku mulimu oguleetera abantu okutandika olowooza nti mwe abasinga okusponsalinga okwekalakaasa mu kibuga Kampala tunulira wakiseka tunulira wakisenyi era bwe wamu ku ebyo obuvuyo obubeerawo njagala nnoonya akalandira konna konna n'okubeera nga wejja mu kino ekintu ng'ensi ekuwulira tekibangawooko ffe tekibangawooko ewaffe era gwe gwasooka okujja okuntunoonoona okujjawo omuntu yenna yenna mulundi ogwasookera ddala bekalakasanga amasasi gavugatya gasavuga oli luddawo nga twali ku mulimu nga tolina wakuyita kugenda sipesifikale wa kwegamba ng'obudde saawa eyo tayimu ng'abasirikale bangi ku makubo tebakkiriza mutambuze naddala nga ffe abavubuka tebatukkiriza ddala kulaba muvubuka atambula buli atambula baalina n'agamotoka agalala agamagye nga babasuulamu busuuzi era nga olulugenda nga wawanika emikono mu bbanga olugegera nga feesi tagisiimye bulungi nga bakugamba yimirira oluyimirira ngaate oyo okozeseza ekigambo kinene nga feesi tebagisiimye nga bakugamba yingira mu motoka nga bakusuulamu mu kimotoka kyabwe olwo waluwona olwokusuulamu kimotoka naye kati tunookeera drone ezo ezajjira tetutategeera oba zaava sayidi ki fetwalaba drone kujja kutusaba nga ziyimidde ku kkubo nga batugamba emotoka biyo bipaakinze
kala basi nga abantu banabafa abatuliranye bona aba babaduka nga nabudusinga bekweka nga bazira bitano nga buli omaduka yekweka bwekwesi kati nga fete tulina wakudda omanyenge eri ebizimbe byagundi kati mageri waliyo bazimba ekisenge kati nga tulina gyakuwakudda ntwakanya mbagamba fe tukolera wano era tukola mulimu gwaffe era mutusanza bakola ki bakola mimu mujava nga batu baina ekifaananyi bonga bagamba tubulira nga baluga tubulira temutubulira nga batu kuba temutubulira njagala ombulire koko wanonga bagenda okukwata walaba koko omusajja nga atunula ku simu nakutunulira mu feesi nakubiga yatunulako ku muntu omu abasigadde teyatunulako ani gwe yatunulako yatunulako ku feesi yange naddako abaddako teyaddamu kutunula ku simu kasayala ba ku simu nakutunulira na kuyola abasigadde batwala butwali sitegeza kamera yakukwata wanungwa ndi tuli kupine kubo kati obo iso uyinza kuba na ntamula ngenda kugula mazi kamera nezikola chi moyo kati aulusi abansanga nganze gagundi yange nyamba disati yange bulungi chovulu changi sali nga sitade chifuba na ira nali muovulu okutejeki obo ichiuma chonango ta ya hanga nkutenga ngenda kuchima mazi ngati ya gasi kwa kwamba unakolo ti ya gasi yali munji nga nogula mazi kunabako mu maso nengo genze ne jeke yo kamera ne kukwata ngo kutte chuma nali nkutakuma kanga mu ngalu bwene nibagamba ogenze kwekala kwekala kasi kwegamba ne batututwala ne batutuse kitalia okay tetuna batuka kitalia tuli mu drone otugamye nti waliola banzikiza olabanzikiza mukutebereza okukoloza wamala mu banga chimu moto komu mundo komu nyindo okutebereza nti na malamu esawe ziwero munana nga babazi muwida kuzunga buzunzi mwanu chauli ati ya gas otugamye nti wali bali babe basiza bwe bati we wansi gwe wali wa gwe yali wa gulo bagwe yali asoka zia ya asoka wansi nga kuliko banange bakubwe basoka kubudza bakutadde ko banwa banala batadde ko bananga balala wa gulo esawa munana ngo weti se abalanga we wansi nga bakuteka bagina bapanga omumu nga bakuteka ko omumu we bati bantu babi bantu mumbera babiri babiri ya no musitulanga we basi nga we basi okuva okuva mu kitenyi baka kitali Esawa munana. Ampuliriza. Tuli mu mbozi ya mukafunda. Ekitulese tugenda kusobola kwata tukitegeera. Era lwaki tuzze mu bonna ne tulonda mu ono okujja okumujjako emboozi y'enjawulo. Njagala owulirize. Otegeera otya nti oli kitalya. Wali ogenze yoko. Naye sigenda nga yoko bukyangambaawo. Kati otegeera otya. Ngenda otegeera nti kitalya kuwulira ku basipe banaffe nga boogera. Yono yekitalya guba tulese kera watu watu kenkera basoka tubeza mu anseri mu mpukuza aweze basima ikanawe baine mpukuza wansi ze basima kale basoka otekeri wansi mu goda uninga rumu zona zijuteza waguru nanti kati njagala tuleme kulimba nga we nagamye nti njagala tuogere ebintu nga dala bitufu kyo kitufu otuogera ku mpuku tumanye kintu bakisima basima ne baguzimba gobya goda uni wansi nga wona la wona ataka parking ya wansi ya motoka aha na boye bazimba wansi kaini bateka yonga tuino kumala ina kuza afemeka 10 na 15 na kumeka na 15 molo kuba bashakebe yasimanya tutu watu ino bulwadde ezo wazimanya otya ezo kuzimanya babaye aha kati ngo yinzo kutegera anti bubinzo kwa kozeji mukede twalabira nga kumere kuleta ye mere bali bajiwerezanga nenga womanya mere mulyo kiri okumunundi ogu gumu nakulu wabalanga bo kimbele bajisinzi ngaba luzibye mulundi gumu gumu bati babaluwanga mulundi gumu ngirajo jokusulirira jokusibirira paka encha kumacha atolinda atobagena kudamuku we baba tusababa awula ne banobe wagenda nabo ati batu awula basuka ne batubeza wamu mutushali mu quarantine ntubera muna kwanyuma ne baleta results ne bagamba kati yao kali na 15 zwe demo bajemu bateke waguru na baba kebera covid te batu kwe na tuke bla just bo bateka nga chintu chabwe ne 15 zagwa kwa ne aha ne batu jayo te mulina ne bagate bayina bano ne batu dayo ne batu teka we batu bakola sigama nti bakuli me batu bakola yenkola ya muno mwe wali munda muneno ngeji wali weti so muntu ingudo ze chibuga Kampala tuzimanyi wali we binyanya mumbere omobe ndala we watuka chichi echa kuli mu mubiri gwo chicho wawuliranga ngo weti so muntu nawuliranga kukosebwa kumubiri gwanga
mchifuba, kwe gamba obulumi, kwe gamba ngandiao sete gila urunji. Mm. Ngampuli lo obulumi mchifuba, sina buyambi, sina achi, kwe gamba nga ya gamba guomanyi. Na yega be, wakubo mulanga itagari tu, teri, teri kuwa, haa. Ya gamba wefule ngo mtu ya fedda. Ani ya gamba? Msirikali nga gamba wefule ngo mtu ya fedda. Obusajja bwo buleka ku gate. Wanufuka obukazi. Oyogeza mani. Olinga byogamba nti ddala kitufu. Kitufu. Wamulaba omusajja n'omulabako. Yonna mu musirikali yajja. Ajanga na tulambulanga. Baba kyusa kyusa. Baba kyusa. Ne yajjanga omulalanga naye. Nga nga yajja yogeya kyekimu. Ebyaddala. Ebyaddala. Nga gamba bubange yafa. Omusajja bwo wabuleka kukubo. Wano oli mukazi. Enaku 15 weza gwako. Mm. Bano be baba twala na baba ntumusanvu. Wasigala ubera nabo. Bamane batandika twabula nsigala fa bwe nagenda nabo nsigala abantu basatu. Bali baba twala. Bali abalala nsemanyi ngati lugundi yalinga odingazi. Baba teka mugundi ndala na fe baluteka mu ndala. Bigamba kye mwasigala mwogera ne bano. Yeye twasigala twogera nabo nga tumanyi tugamba kati fe tugenda tanikirawo musango tutamanyi gwe tutalina kintu kitumanyi kyetwazza. Bonga bawoza kimuntu be bana bakola ki? Abefula abagala okukyusa ensi. Abasirikale abagala okukyusa ensi be singa olwo singa ddala okwagala abo. Nga munda mu ovulo mulimu akatishati ka ka people power. Kali muli eri katanisa vunda. Akatishati ni kalina. Waliwo kalina. Bakukwata nako. Koko kalina. Kitegeeza waliyo mukwekalakasa. Omuntu osobola ogula ekyambalo ng'ekyambalo ekyo kyagala kuba nti siina kamu. Nina bungi ate buvaddanga kala gye nkola ki? Gye ntera okugula kuba nze ndi muddugavu saagula kala gye. Njeru tenyumira bulungi kala gye njagala kati kala mbanja bugoyogoye mmyufu bibazi bulu bweti tezinyumira. Naye kati ng'ono kusanga obusanzi ng'oyambadde akatishati ako. Ezo zaali gamigo babutugisaamu mangu. Waliwo baba twala munda walaba namba ya bantu bameka be wali nabo mabamba do t-shirt yo bali mu banja bavubuka abasinga ne kati bawe tuka baba jamu mu t-shirt ni bamba za uniform zaabwe wabuli lotya nga bakugaye nti gwo mu yali agenda abagala okujja ko government waliwo kiina ko mu birowozo mu bulamu obwo na kiina ko mu birowozo yadde kubanga ekitu naffe twala kyagwawo bugwi ne twetwanga nokubuuza kati ffe tugeza kitandikira kye tutamanyi ku mayitire ne be batubuuza ebyokulwanyisa ebagamba nti bagala kyusa gavumenti ne to gaffe tulina kye tukola ki kyetumanyi okiwulira ko musirikale omu n'agamba nti otokaya nawo nja bajja tubuulira sirika batuka banafu kati bano batugamba batwasangawo nga mbe mwasangawo muluza mwalinga bameka bali bagala kujja ko government wageno chezula betwasangawo kwe gamba twali abantu era ku mulumu twali munga tusula mu mulumu emunga tusula mu bantu bisatu abiri bisatu wetu ye yopa engane tya mu mumanyi mwepanga lai baba panga upanze kale obudde bwe kiro tusala bwaula mukomera naye atero solubute giranti bwakiro bwalinga butya butunyumizako. Obudde obw'ekiro obwo bwe raba bwalabiranga kugamba nti kasaba batuuka bagamba nti kasawa yakwebaka. Agamba musirikale. Olukati batekamu anti batekamu katikkiro gwe bawa amadaala. Kati bamuteekamu muleri nga yabeera nga yabeebasa. Era kasamuya katikkiro nga bagamba budde bwakwebaka omanya budde bukoze ki? Kuba bwe batwebaka nga sawa 11. 11 muba mulina okuba buli mwata nsi ogenda okwebaka. Kati sawa 11 awo. Okweta kukugenda manju ya dokwetaasa. Oyina okugenda ng'ofukamidde ng'amavivi gali wansi. Nga mwabali baagala okujja ko gavumenti. N'abalala bonna abalina emisango gyabwe emirala. Mwenna batwala muntu ono nga osi bwajja nga anondamu. Abaani abapozi abaali baagala okukyusa gavumenti be baliwa. Naawe ate ebyembi bisekebwa. Tubuliriza. Baatandikanga okubakyokoozanga bwe batyo. Bwenkanamu muzimbamuuko wali. Yali ng'ozimba ki? Kuba yakugambye obusajja bwo wabuleka ku gate. Nga ne bwo osanga akasirikale nga kenkana nga tolina kufukamira nsooka buuza. Tolina kabuuza ng'oyimiridde. Olina kubeera ng'ofukamidde wansi okumubuuza. Bw'otayimirira otafukamira ezo zaali nga mboko 15. Wansi w'ebigere nga bwe bakuba mazima gennyini teriko gamba nti owaki 15
okubuza obuzo omusirikale ngo yimiride eno muntu obo wansi nga gye bakuba bakuteeka wansi mu kagundi nga batandika okukuba wansi eno bakubayo okuboko kumi eno nebakubayo ta wali ako emboko 15 mirundi emeka ng'oganya obuuza omusirikale ng'ofukamidde emirundi ebiri ng'olwo kiki onyomye ki andi kati nali simanyi mateeka nga ntina agatugenderako bulungi kwegambali emigo 30 30 ku magulu wansi ne kabine wansi muntu obo kati ko omusibe omuntu atugamba nti ekyo kintu kiyinza okuleetera okubeera nga buli bwe banaakubanga emboko wansi okubeera nga bakuba mboko wansi mu bigere ebyo oyina otwala omwezi oyinza obutaddamu kunakuzaala mubikutula amaanyi g'okukola ekisajja nga musibe munaffe yatugamba naalugamba mulina okugondera abasajja byonna bye bakola ki bye baagala mumpukwe eyo kati waliyo irala za mirundi ebiri bwe basooka ne babateeka mweno esooka kati bwebabajjayo ne babateeka wabweru n'obeeramu ng'ono wafujjo linnyi nga bagamba ono bwaggume nga balaba omubiri gw'amaanyi bakukwata ne bakutwala mu mpuku eyaabwe ate endala gyotategeeyoote baagiitwalamuuko naye gye bali nga bazoogera bazitya era bagamba nti oyagala tukutwale mu mpuku ogende webakeyooko eyo bateeka bakuteekayo ennaku 5 naye balina amazzi banyiga amazzi ne batandika okulembeka mutegalina gayita ne bakwambula engoye zansiganga wazaalibwa oluvannyuma lw'ennaku 15 ng'olye wansi n'obeera ng'olya buli mmere bagisindikira wansi kaweereza kawungu bakagenzemu amazzi g'omanyi era ovaayo ng'enjala zengedde n'okwengera ng'omuntu ayafuddeku era n'oyinza n'okujja mu mbuko mbasooka kutwalamuko mu ddwaliro ate eddwaliro abo si lyangu kati eno yetugikakasa nga tuli ku mpologoma y'eddembe nti kituufu tuwagira bako wawulira mpulire naye nga yogeri nga abaana bagyogera nga n'abasirikale bagamba wabanga we wagume tuyo tumusobola omutwala eri mu mpuku yaffe nga batiisatiisamu bagamba nedaŋŋana waliyo be bataddeyoko bakugamba nti era oluvaayo basooka batwala mu ddwaliro lyabo wali olabyeko omuntu amaasogo nga yavuddeyo nakunyumiza kumaaso kumaaso kavuddeyo ne bagamba nti oyo kale kavuddeyo bwati nasooka gera mujjanjaba maaso ago kubaba oluvaayo tosuddamu kusobola kukola kikulaba basooka kujjanjaba kusiba oluwero mu maaso busano oluyo butakukubamu ne basooka kutuuza mu ddwaliro ne batandika okuba empiso ezitoola okutereeza ezitoola ki maaso okuddamu okulaba obulungi omusana gubere nga gukwisa bubi tuli kitalya olwo tuli kitali oyogedde ku ddagala neddagala n'amalwaliro nga wegatali mangu kati ife kyatuuka ebbanga nga tumazeewo kati tugenze dese ogundi amaze okuyingira kurisimasi bamaze ogirya okulonda nokuwedde basirikale natandika okugamba kati njagala buli bavubuka abaali bakola ki abaali mu kwekalakaasa najja ne batulumba ne batugamba nti njagalayo abasibe bameka bana era bwe bansongamu ne basonga nemulala munange gwe najjira naye omu ne balala babiri abasesimanyi bbabajja babajja sayidi ki ne batutwala mugundi yaabwe mugundi yaabwe ne batubuuza kati tugenda bakolera ki mutu mukabalina ku ofiisi kaabwe bakateekayo okukunyigirayo era kasaba kubuuza tukutwale mu ddwaliro oba tukutwale mu kanyiga frankly nga boogera direct tukutwale mu kanyiga oba tukutwale mu ki mu ddwaliro ebbanga lino wabira tuwagenda ko mu kooti yadde okulaba ku mulamuzi n'okuvaayo salaba ku mulamuzi ekyo kisoboka kitya naawe leka kati nkutuse nkuyage mazima omulamuzi amulako ekyo tekikkirizibwa tekiriiyo tekikkirizibwa nga ne woba osaba teri naye nga wakisabako ii baanyi basaba nange nali nsabyeko ne bagamba tekikkirizibwa kati nga njala kulaba kukuba kusimu kukuliza ku bantu bange kati ngaab'omukisenyi abaali bankozesa emirimu gyange bo babategeera luvannyuma nti emmotoka zaabakimya nezibatwala
kwe gamba nga kutuka wali eri omusirikale okumugamba nti kali mumamu omusirikale omukulukulu adiira oli omukulu abayitamu abasibe kati omugamba nti twagala kubira abantu baffe n'agamba nti ekyo tekikkirizibwa tekisoboka wakiwuliramu banno mwenyini musirikale ng'agamba tekisoboka awo oba olimbye nteeri awo takuba simu era osooka kubeerayo paka bbanga ddene bagamba kati gwe yakajja emwezi ebiri esatu osaba otya essimu nga abantu bali muno bamaze emyaka esatu etaano tibasaba ssimu katono nnyo ogenda kunsonyi osooka okuzaayooko eri gye babakwatira bagenda okukwata ng'olinamu ssente mmeka era newakangoleseyo mmeka mu bulamu bwo bagenda okunkwata nalinamu emitwalo gyange gyali 16 nga giri mu nsawo n'essimu n'ebinkwatako byonna bye babisigaza byonna baabisigala tebanzizaako ade kinna kimu ebinkwatako nga lundaga muntu yange esaagifuna walimu olupapula lwange lwagundi waliwo empangisa olwo nalwo saalifuna ndagaano lyagundi waliwo nempangisa nayo saagifuna empangisa mukiwa lusubi kasubi landiroodi teyategeera nti ovaayo landiroodi naye baabitegeera luvannyuma ndi bali baabakoze ki babatutte kubaga gye baatutwala baatwala mu bintu bya supidi supidi buli omu yakitegeera nkeera 16 lyayitaawo byonna nesimu yange wali osabanga ku kindaazi nga bakuwaayooko once entire ng'ani akikuwa teri byaddala teri byatindaazi ng'olaba n'okumuntu omuntu wojasiti nga bagambye nti badaze kuba zaali geeti 12 okutuuka ku kkomera lyennyini okuvaayo ku geeti esooka ziri 12 omuntu wakoma ku geeti esooka ate nga takulabyeko yadde n'awandika jasi kapapula kati obufuna chansi nababituusa oba ofunye chansi wali yali akyaliddeko okusaidira munnange oli omu gwe nali mbeera naye naye era ebintu byabibulizawo twabiwulirako era ng'ate bagamba nga oluba tutadde batuzeeyo twajja kukomera tutereeta ebintu naye akati byatuuka era tebaabitukwasa ebintu baatuweereza mugaati kegamba n'obusente bwe bali baliwaddeyo kale obadde otuzaayo wali eri olunaku lwe baabagamba nti babatwale mu kanyiga oba babatwale mu ddwaliro bagenda obbagamba ebyo nga wenna ofeenya nga kikikyo sinaba kutuuka mu mbeera ezo kati bagenda okunzigyawo olw'obulumi ate nali ŋŋenda nga nkoseddwa nga kwegamba olw'obusiita obulumi nali bagenze bakoze ki bansituzza ng'ekifuba kinnuma buli kimu kinnuma baatulina kubeera nga tumaze okunywa ekikopo ebiguni byabwe obuugi bwabwe ne batulondamu ne batutwala kati ne basaba ne bagamba mugenda tuwaako ebintu bimeka ebintu bisatu ku bintu bisatu bakulondamu gwe ne mukwano gwe gwajjala n'abala bali babiri b'otamanyi owasanga eri kati ne batugamba mugenda tuwaako ku bintu bisatu ekintu eki kimu okutubuulira ebyokulwanyisa bye mwagala okukyusa gavumenti gye biri n'okutuwaako ekitundu kya kyamu ekyekyama oba okutwala mu ddwaliro olondako ki nedda nedda leka naawe mukutu gwa Uganda byogere gwe tuliko oli mu mboozi ya mukafunda gye tulimu is it real kino kyotugamba bya ddala basirikale abakuuma geeti oba bamayinja byebajja mwagikwaliko mayinja naye kalinga omanyi nti bamayinja baawo ajyamu omulundi gumu oba ebiri toddamu mulabako katono nnyo babasitula nga mutudde wamu muwoodi oba nga muli wabweru munywa buugi muwoodi munda mwemunywera obuugi omuntu akonkona baggulawo baggulawo ekijje bagamba nti twagala gundi ne gundi twagala gundi basooka babuuzaako oba teri kutubuuzaako wabula kutugamba nti gwe n'oli mutambule mujje tugende babaagala munda wansi ng'ani ajja katikiro wajjaga gundi adiira osi yajja n'agamba nti gwe situka kozaani andi n'abuuza n'agamba gwe situka n'oli situka nawe situka n'oli situka omutima ne gukukaka n'oganzi awaka omutima ne gumugamba nti nga baabiŋŋambyeko dda ani akugamba basibe bannange baŋŋamba kati kebakulonzeemu ku makya kuno mumanya muwoomi abikugamba atya kuba tyali abirabyeko bwebyatubba katono nnyo nekwagala okudda
bajja baba situlao mumbera eya abantu bonna banji jukira buli omwa amatuna amata baga tunulizo oli ayogera oliranya oyo eyali mukomo eye mbera amangu aga kubulide aha ngangamba wabanga oli mugezi kiriza akanyiga nayo bo gama ati ogenda mudwali ogenda fuka zoro kanawe bwe kiri kiriza kitalia eh omaka guwedde aha ovayo guno mvudeyo guno muno goliranye mutambula baba tadde ku mpingo ba mutambula free free mugena mwegeyage yam yakugamba ki yego bwaso ko mula bulanti tugenze mu buzibu tugenze mu buzibu ne mugamba yena ga na krize mpiso nze munago nayi nayo ne mugamba nze kabantu ali mukanyiga kale njagala utunyonyole tulina akanyiga tulina empiso tulina akanyiga edwaliro ne kutubulira byokulwanyisa obabulira byokulwanyisa bimwali mwagala okugisaako government je biri olonda kedwaliro nalonda akanyiga kanyiga akanyiga ako oli akogedde ko bwogezi neto kategedde tuba kategeeza akyo bakishi kati ntuuka awo banyi ntuuka munda muko mukayumba kali Kali yumba kafana katia. Kali yao kena kwa ofisi. Na kwa kila kumenda kali yoko kwenyini. Ebali. Ebali. Nga batu ingizi. Nga zeba nyingiza. Nga batu zao uruji. Nga bante kamuko. Kanyiga. Kanyiga. Kati nga bante kayo wansi. Nga batu gata. Kali yanga kaiwa kemita imwa. Nga kankuwa atita yu wanumu. Nipake mbizi. Uwe sebo mkuru. Tuli mu Uganda. Atika tindabo. Tani seteka mfilimu. Uganda wa. Mkuri imba. Sawa meka. Sawa zaali nga zingena okwera 3. Zokuzaali bude bwa kumacha. Zingena kwera sawa 3. Abasirikale bali bameka? Bali ba 3. Ni bakuyingiza mu kalumu. Mu kalumu. Nga kalimu emitayimbwa. Aha. Tulinga abakwato omutayimbwa. Oyina omutayimbwa gweyagala okunyiga bwoti. Nga ngokutta akuuma akagunyiga gusikwizinge bagukendere. Kati oba nkubye ekifaananyi kikyamu. Andi kati gulio mutayimbwa goba bulibwagira bwali bulibwabanganya olani ngako gukwata gunyinga gugatambirize sebo senjogera age mazima gego ngako gugatambirize nabangamba kati osazeewo sinsazeewo checho zisina byengenda babulira bino byemumbuza byakundi mtumanyi byakula bakunyigo mulodi ogusoka Banyigugu ate bankwasiza da mundu gumu banyigira dala wali watu debbali wali eri mu na Uganda bayale afana nati ngato inda mutegera kuba mu bali wengeri kali ta manyi bine bitale biri nga barbu zinza agu ne zinga rukwa bange ya kelu gumu kwa film nenge ni muru zikiza zikiza kaganga to inda mutegera za bwe bamu mas kali gange kuli mwana mu mas tosa kulaba chi oli akule bali budde bwachiro Sa abude wa kumacha sawa satu. Nenga mu room jima kutute muli mwaka zikizi. Ah. Ya tudde mabega we kitala. Ah, nga tusa. Ya kutone steering. Ya steering ya lichi. Kagundi kubaka gira bugize kati banyola kanyole. Uli wanyola nga kesiba. Kasiba. Kakusiba. Wali wa kantu akagatte. Waboja wodi nga kabayina. Batuze chuma kati. Ne bali sinyoba ne kijanga kiri kigata. Bakunyola nga banyola wodi. Bajita giribwa. Giribwa. Giribwa nga bajikutadde mu mbirizi. Muno mu mbirizi. Ngekwati dono kino ekintu. Kiwato muno. Bajisindika mulundi gumune kunyigira. Newe kwatira olubulwete. Osigazamo olukiso olwogera. Era olugamba nti kamba bulire byokulwanisa wali obirina. Nimba gamba sina kinina. Nibangamba kati aha. Umusike mu mpale ezo. Ngabansika mu mpale. Nga badda ku kitundu kyange kyama baalina kaguni ka makansi nga kaliko n'akambe nga baba agayo atuwuliriza saako n'atugoberera tuli mu mboozi ya mukafunda kikikwasa ennaku era kyewuunyisa bwe kibanga kituufu kyaliyo mukomera eri ekitalya kubanga tukozeeko stories nyingi era ez'enjawulo ezikwata ku akitalya okutwaliza ewamu nina abantu bannyo bye mbadde nzijanga nkolako stories ez'enjawulo I believe
Tibuye mbade nga zijanga mbakula ko stories inga zino. Mbade mfuna nga abantu abenja ulo. Ngira bavayo ni batuwa side of a story. Nga batu gamba tisichi tufu. Ye batu gamba biyavuli imba tevidiyo. Mnumwe mwali abamu kwa aba batu gamba nti emirambo bati kangechiro. Obusuka ni babu komi yao nga uluwa abantu abafiride mwodi. Ila ni batu gamba nti tevidiyo. Ndi wano mtima gunkuba. Nti era nate nkute chovuli imba nchikomeza okumpeo. Nga mkoze so mkulu ono. Ulokuwa nkwa do mwaganya. Uyonone. Igwanga datu Uganda. Sina chenyo nyo cha chitufu. Yane chiba yogira chiba game cha emiramu. Chitufu ila bali bajifuru mianga. Echi wachu ulira. Hei. Ila bali bajifuru mianga na fulu chitufu ulira. Nenga kusuluwa mtu wansi. Tosula kufutuwa mtu wansi. Mwena baba ala pia waga mteke mtu wansi. Nga bafuru mianga wabweru. Kasamu ulira kagari ya kena. Kabatu alira kaba wadi. Manyabali kutuwala. Nga baku baba isaamu? Baba isaamu wansi baba tuwala. Paka kubambu sakasi. Baba malabamu sani waka waga katimusuduke. Kwa zama tuwa kufangacha? Wanda wafanga kukosebwa nyo kwa gamba nentu lugunya ya amanyi. Nempisa jibaba isaamu. Etali nunji. Nempisa mbidala. Kari. Kangumi. Otuzeyo. Kujiribwa. Otugamba bwali budde bwa kumacha. Munzikiza. Muna Uganda. Gokiri zanti yali muna Uganda. Nga yogira Luganda. Nawe. Ayogira nawa kugamba nti. Yogere byo kula nisajibiri. Oya yali yogira Luzungu. Haya singa kwe sarusuwa hivi. Nuluganda. Nengu Luganda lutunu. Nga lumenyefu. Lumenyefu. Yali kwe sanga nyulugulu. Nyaluanda. Bwiruti. Nga lulimi la singa kwe zesa. Kwa gama nenga Luganda lutono lumuzibu waliro kuogira bulungi. Atuuliriza na tugoberera ku mukutu gwa Uganda Byogere sakone Radio Simba Emboozi omukafuna je tulimu. Nine Ounyango Jime. Aine Emboozi jatu nyumiriza eri so touching ekwata ku mutima. Na ye nkwadera nchaina mchireri ekirowuza nti oboli awo nina omuntu gwe mpadde omwaganya. Aisewo obulimba eri ensi. Sabone gateko tuongere okubati atunoonya okukakasa byatugamba tujjemu kye tujjamu ampuliriza. Ounyango. Damo kakasensi. Tidala kituufu. Jiriwa ya kukwatako. Kituufu kikakasa. Kubane mpisa ya bampisamu. Na wandu ya nechiunu nchina chunanga yungere bachi kwa lana. Kwa nchipade kati kituna mwu ya mina. Hato utono utono kati. Na hee babaga. Ni babaga ni mama yao kumbaga. Ni mama sumula ni mama njijia kuchijiri wako. Kari. Tucha aliku jiriwa. Baso kajiriwa. Aha. Ni wajikuteka mu. Ni mama la wanga. Ni mpamvuko. Ni mara yuru vijizi paka wansi. Kwa hata ya wansi ya uboi. Nenga wansi olini ya watu olini. Nga wansi bobo kikimine vigiri bali nabaviteka kukagundu. Kakanya kastu kakatebewe kati. Nobela nga wanu bakabela nga wamagugagize bulungi gati. Nga basu lokula. Aha. Nga basu lokula chibu nache bakula chibu. Ok. Webage nuku ingiza muli munda baku ambule ngoji zonda. Kwa wali. Mbratu kamunda bate basu kakunya ambula. Wasigala mochi. Nasigala nga nadizumu uniformu ya wei njini. Ya yero. Ratu kaniwanga mbaka tipumu jiemu. Niba jiemu mpale yukasati niba jirekamu. Niba leta jiribu. Niba leta jiribu. Jiribu wa jigata. Kuma lo jigata. Niba leta haka ambikabu. Kari yanga kamakansi. Nika lika wansuwe. Kari yanga wansala. Wanduka wanga kamakansi kakwata. Ate wansikasara. Saja na haba gomundi gumwe chap. Na haba yabula chini kiesi. Na haba chisibu. Na haba chisibu. Na haba chisibu. Na haba sala kumusiri nsigo za haka solo kangu. Nsigo nizida zoka. Nibia zoka na kusunika wa sigara kuka. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.